Ngolingali kumagwa. Buzibuji. Oina guwanteze. Anti ndabangayo obatu atu. Ze sina gauri otude kumagwa. Tonekaliza amuna awo. Oba magwa. Nakigena mfumta. Kakatise. Kankusembere na bulungi, nkulabe na bulungi ngabekaza. Naye mbuuza kibuzo kimu. Nti luli wagamba nti tugenda ku meeting. Washi tewajja. Ngovudde ne ku kyobutajja. Lwaki lwe nakuba essimu wajiwa malaya yeri n'ekwata essimu yange. Nze Brenda, malaya ekwata essimu yange. Brenda. Wakisusanya ate nawe. Mikiriza nnyo nosensi wo. Naye ky'otaddamu kola. Toddamu kuyisa mukyala wange mu kamwa ko. Toddamu kuyisa mukyala wange mu kamwa ko. N'ekirala uliriza. Tokiddangamu okuyita mukyala wange malaya. Eloko fesi. Kakati omazo confessing anti bulijjo ino mukazi lwaki bulijjo nimba. Ye kambuuze woba kwofiira lwaki wakera ku makya n'onkwana. Ng'okimanyi olina omukazi era akumala nnyo era mukazi wo wakabi nnyo lwaki wakera ku makya n'onkwana wasanga mirembe gyange. Kunze naani yakwana mune? Ositegedde walina omukazi. Bambi nkonfesi nina omukazi. Ye kalinawo confessing olwaleero sina lwaleero nti olina omusajja. Nali nkikugambye. Olina omusajja. Richard Wan. Sikigamba nko nti nina omusajja. Richard Wan.